editing ya lero kakati abantu abelujjo yabaddeyo ne charity nga tunagenda ku charity soko mpe post ya babi eyo nze is the highlight of the birthday ka post ko Mukyala the ka post ya highlight eyo ujisoma utuvunule ka post nze ya highlight teri musumulula mukama wange wangamye enkope okay okusinzira ku babi obubaka obugenda eri omwami we yamugambye wano okay wana kale kanyemuke Omukyala Barbara agamba tata w'abaana bange omulungi Munange byaddala Katonda yakuntondera with a lot of gratitude I celebrate the day you were born gratitude kyanwadde ki mu Luganda kale with a lot of gratitude nga bwe kiri njaguza olunaku lwazaalibwa I'm thankful to the Almighty God for the time we have spent together olwo nebaza ne Katonda ebbanga lyetumaze ffenna and I am excited for all the age with you bannanga ate nekyamukirira olw'okukula nga ndi naawe you were born to save me from being a world project watondebwa kuntaasa kubeera wa bonna wansi yonna gukube left right and center Your love has shaped me into an admirable woman and many call me their role model. Nego okimanyi nti olukundo lwo lulina engeri gye luntuusizaamu okunfuula omuntu ayagala bonera munange olaba ngamba nti banjagala banneegomba. I love you, Tata. Munange nga nkwagala. I'm yet to learn to show you how to show you that I love you. Ndi mukuyiga buyizi okulaga engeri gye nnyinza okukwagalamu. Kiki? Kugira onyonna emyaka. Ayiga buyizi. Oh, until then? Ne paka kati. I can only keep saying that I love you. Kyensobola okukola kwe kugamba bugambi nti nkwagala kuba sinayiga ngeri yakukolamu biraga nti nkwagala. And that is the only purpose I have left for me on earth. Gwe mulimu gwensigaza mu bulamu buno. Happy birthday, babe. Wait. Kati muna nali ngamba abaana kasukali nti omuntu wange muyita babe ye nampita baby ne bangamba gwe weyogeza biki ne babanaye bitu mu abatabibaji banaye omwana atomitsako babe ne nakwitani nze wade highlight ya gundi eno nga banonza post ya Bobi ekisooka message oyinza okugamba akawala akasini yatuke kajiwandiise lwakakale babikola buli mwaka ani buli mwaka binenge gye bitusakatamu ekikulu alego osusa obuwagizi obuwagizi navudde kati ndi mukwano netandika okuvuma ebintu ebimu kubanga osusa kati gobeera akagenist nsokola okuwendowooza sisobola newoba ofa nnyo saakwerya mulugu gobaye bwempulira nga nange weta wempaana n'emyaka tegiyise olina kati ebizibu olina bakuyita ku faamu owa akamalo okusika gune laavu ejje ani bagambe embizi zikutudde noga ninda mukaawo okomawo onyiize bannaye naye akale weebale kuwaana muntu okubanga bannaye wana n'olowooza bagwe batebakwagala kimala ate nga nawe bakwagala nawe yagendeko mu banno babuuza omala bakwagala bwe batyo kale mu bigundi mu posti ya Bobi Wine kirala kye nayagaddemu there is a unique line gye nalowoozeza nti nno kyakuyiga eri buli muvubuka alowooza nti owagira Kyagulanyi oba omugoberera omanyi abantu problems gye nnina n'abawagizi mugoberera banne nga tolina nsonga lwaki omugoberera Chovala mtuka time eyo ne mubavaako nemutandika no bavuma oba ontegeera kubanga lwe ebintu bitagenda kukyuka ku mukulu ono oba omwagala oba tomwagala oba omwagala oba omukoze eki omukyayi naye mu byonna byayogedde ayina wano yagambye nti I hope my life will inspire other people especially the ghetto youth to never allow anyone to decide for them what they can achieve or become and what they cannot. My dream is to see a free Uganda in my lifetime, or at least to live every day trying to push forward that dream. Laini wali esooka obulamu buno abantu sebo bayineyo gye batuula mu butebe bwabwe obunene n'obutono obwamenyeka n'obutamenyeka ne basalawo ebisobola okukolera eggwanga lino ebice ebirungi n'ebibi dustbin mu mmotoka
nango ovuddeyo kati vayo mu politics wamwe eyo. Let's get back to this life we are living in. Waliyo asobola okutula n'agamba oyo omuwala ku ndabika ye tasobola kukola ku TV. Oyo kino tasobola kukikola nga ye alina waatudde kubanga alowooza amanyi. So mu bulamu tulina okusukkawo, tulina okukkiriza wewe wekkiririzaamu goba kyogoba kinone okifune. Nga tugenze mu politics ojasanga nga ebisinga okukubya omukulu oyo kuba mukuba kubanga bawulira tagwanidde. Kubanga balina bye bateeseteese. I've heard someone say when I go Afghan like okyogera balina bye bateese naye bw'omubuuza ensonga tagirina waba bateeseteese batuta abaana mu masomero agebbeeyi agoogerwako bafunye n'obudde ne babatwalako mu bakansala ne bababuulirira balinye ku nnyonyi kati nga bw'atunuulira omwana we engeri gyamuteeseteeseemu by I'm not referring to anybody nkino njagala kiseera kigende mu bulamu bwa bulijjo kati ng'awulira tekisoboka omunywa enjaga kakundiri buli omu gwe yali ayogeddeko nga naye agyenyumigirizaamu okubanga alina position njagala okukola ki okwokipayinga. So eyo line yanjagaza okugamba abantu yonna gye muli tokkiriza muntu kukkakanya gwe oba owulira ng'osobola. Abantu bandibadde tulina bwe tutudde singa tuba balina ebigambo by'abantu abamu bye twawuliriza ate abakukkakanya tebali kukonsidaringa ne bw'oli kikuba. Naye baba bakkiriza tabasobola kukkiriza mu lwatu kubanga tebaagala kusemba nakyo. So enzo line eyo yabadde highlight ya post ye. Tokkiriza muntu kusalirawo mu bulamu obwo. Kale yakoze gundi ya celebrating n'abaana abaliko obulemu. Big Ice Boss. Tusooke tukole gundi. Mbadde nsaba tusooke